Mukamwafe yebazibwe, abasilamu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mugamba mutya abalimi bannange muje baleko, buli omu gyatuusaako engalo. Mwaka twagutandise dda, twazzeeyo dda ku mirimu gyaffe. Twazzeeyo dda okutandika okuteekerateekera sizoni eddako. Noolwekyo bw'oba ng'oli mweteefuteefu okusimba naffe okukolagana naffe sizoni ejja, jangu nawe registeringe tutandike okukolako. Twatandise dda okusaayira abantu abo ababukinga edda. Kati naawe oba oyagala okusimba kalitunsi, oba oyagala okusimba emmwanyi, oba oyagala okusimba ebitooke, oba oyagala okusimba kasooli, jangu weewandiise kati ku nnamba ezo z'olaba ku sikuliini yo. Tusimbira ddala emmwanyi, ebitooke ne kalitunsi nga ffe tukola buli kimu. Abamatnak, ffe tukola buli kimu, tusambula, tusigula enkonge, okulima, okulongoosa, okugula ensigo, okusimba, okukoola, okufuuyira, okulabirira omwaka mulamba. Tutandikira kuyikemu okutuuka kuyika z'oyagala. So jangu bookinge ng'obudde bukyali, naffe kisobozese okuteekateeka obulungi. Onako olwaleero ngenda kwogera about farming, okulima. Okulima edda twakulabanga ekintu ekyabakyafu. Era nga tulaba omulimi ye muntu omunaku, omulimi ye muntu atalina gy'agenda. Naye kati ku kaseera kano mu mwaka guno 2023, omulimi yakyasinze okubeera omugagga. Tewaliiwo kintu ky'olima n'oteekamu ssente n'otafunamu. Tewaliiwo kintu ky'osimba ne kifiira ddala. For example, nja kuwa example y'okusimba ebijanjaalo. Nti osimba ekijanjaalo kimu, ne we bibeera tebibaze nnyo nga woga nti ebijanjaalo bifudde, osobola okugyamu empeke z'ebijanjaalo 10 ku kikolo ekyo kimu kye wasimba eky'ekijanjaalo kimu. So okulima tekusala. Kimu kyokka okulima kyekwetaagisa bukakamu. Bukakamu. Okulima kwetaagamu obukakamu n'obugumiikiriza. Okulima si kye kintu ky'ogenda okuteekamu ssente leero enkyo kigyemu. Weewaawo nga tulinayo cereal crops z'osobola okuteekamu n'oggyamu oluvannyuma lwa myezi 3, naye era olindako emyezi 3. So okulima kwetaagamu obukakamu. Bw'oba weeteekerateekera okuyingira industry eno ey'okulima, yambala obukakamu n'obugumiikiriza. Ekyokubiri, okulima kwetaagamu ssente. Okusobola okufunamu eky'amagezi, osobola okukifunamu ekisinga obulungi, kwetaaga okuteekamu ssente. Buli w'olima ebingi ofuna kingi, buli w'olima ebitono ofuna kitono. Kati omwaka guno nga weeteekateeka okulima, teekateeka wakasente akagenda okuyamba. Buli w'oteekamu akasente, akasente ako kakwanguyiza okukwatagana ne sizoni ng'obudde bukyali. Nti ogenda kukwata yiika zo 10, olete tractor, tractor eziyiseemu, ogenda oleeta for example ng'abasibe, naku bbiri bajje bakubeekube, obeere ng'oli ku sizoni. Okusimba osimbire olunaku lumu, osobole okungula olunaku lumu. So okulima kwetaagamu nk'akasente. Ne bw'oba olunda nkoko zeetaagamu akasente. Ne bw'oba osimba bijanjaalo weetaagamu akasente. Ne bw'oba olunda mbuzi zeetaagamu akasente. Ne bw'obeera olima bijanjaalo byetaagamu akasente. So okulima kwetaagamu akasente. Bw'oba oyagala okulima omwaka guno, teekateeka akasente. Ekyokusatu, bw'oba oyagala okulima ofunemu, lekera okozesa abantu b'otasasula. Buli w'okozesa omuntu nga tomusasula ssente, akola gaddibe nga lye, akola sifaayo. Kozesa omuntu ng'ogenda mmusasula, ng'ogenda mmugamba nti lwaki kino tekyateredde, lwaki eno layini yakozebwa eti,
Lwaki eno layini yakoze bw'eti? Lwaki eno layini yakoze bw'eti? Tokozesa muntu gw'otagenda kusasula. Bw'onookwata omusajja n'omuteeka ku ffaamu ye ey'embuzi nga togenda kumusasula ssente, by'ayagala by'agenda okwekolera. Oba ziridde, oba zizaalidde ku kkubo tagenda kufaayo. Ate naawe togenda kubeera na authority emubuuza lwaki, kubanga tomuyina ky'omusasula. Abantu twagala nnyo ebintu by'obwereere. Gundi nkolera, nnyambaako, mpitiraayo, oyo mpitiraayo nnyamba, waakufiirizibwa mu kulima. So, mulimi munnange njagala omwaka guno ofuba okulanga abantu b'oteeka ku ffaamu yo, b'oteeka mu nnimiro zo ng'obasasula, ate ng'obasasulira mu budde, ate ng'obasasula ssente ezijja mu mulimu ogwo gwe babeera bakoze. Ekirala, okulima kwetaagamu obudde, gwe kennyini nannyini kintu nga w'oli ku ground. Bino by'okutuula mu akeedi n'ogamba abaana mulime mu kyalo. Guno omwaka 2023 bw'oba oyagala okufuna mu ky'olimye biveeko. Okuggyako ng'okozesezza kampani, nga we nkugambye nti weewala okozesa omuntu gw'okozesa nga tomusasula, kampani obeera egisasula, ebeera ku kontulakiti, ebeera ekola mulimu gwayo gwe yasayiningira okukola. Ekyo kirala. Naye bw'oba oyitayo buyisi, ate ne waba okozesezza kampani, make sure nti oyitayo olabye bye bakoze byebyo. Bw'obeera nga tokozesezza kampani, nga gwe kennyini gwe weerimidde, wadde otadde abantu ku ffaamu, wadde otadde abantu mu nnimiro obasasula ssente, naye naawe kennyini weetaaga okuyitayo. I always say, vision bearer abeera omuntu omu. Kitegeeza gwe vision bearer omanyi ky'oyagala. Oli gw'otaddewo okukolera ku nnimiro tamanyi ky'oyagala. Kati naawe oyina okufissa obudde, oyina okuteekamu obudde okusobola okulaba ng'obeerawo. N'omanya nti layini bazisimbye bulungi, bapimye bulungi, nsimba kasooli, kasooli asimbiddwa, ebinnya byonna bibunye, bamukoola, bamukodde bulungi. So si gwe kutuula gy'otudde n'otandika okulagiriza bannange mukole. Bw'oba oyagala okufuna mu kulima omwaka guno 2023, teekamu obudde. Abamu mukola phone farming, ng'olima naye olimira ku ssimu, nsindikira ebifaananyi. Era waayo obudde okubuuza, waayo obudde okumanya. Ne bw'oba owaddeyo ssente z'ommeka, teekamu obudde gwe kennyini otuule omuntalinge pulojekiti yo. Mulimu abantu ffe abamatunaka betukolera projects, naye omuntu n'atuuka naga mpozi kalitunsi wange kati awezezza bbanga ki? Mpozi emmwanyi zange wazisimba mwezi ki? Mu butuufu nga tamanyi. Owadde kampani ekusimbire, get a book. Omanye kampani yansimbira naku z'omwezi weziti, kati kontrakiti etambudde bbanga bweriti, kati emmwanyi zange ziwezezza ebbanga bweriti. Naye osanga omuntu nga tamanyi. So bw'oba oyagala ofuna mu kulima, teekamu obudde, weeweeyo gwe kennyini okusobola okukifunamu ekintu kino eky'okulima. Okulima kwetaagamu obugumiikiriza. Bw'owulira nga toli mugumiikiriza enough, ebyokulima tobiyingiramu. Bw'owulira nga toli mugumiikiriza ekimala, bino ebyokulima 2023 biveeko, binyuke, tobiteeka na mplani zo. Kubanga teriyo kintu ky'ogenda kusimba leero enkyo kifunemu ssente. Ate ebintu ebivaamu essente amangu, byebyo nkubuulira amazima, birimu okufuna kungi, ate era birimu okufiirizibwa kungi. Nja kugerezanga ku bijanjalo. Tebijanjalo bifuna, kye kintu ky'osimba myezi 3 n'ojjamu ssente, naye ate biriko okufiirizibwa kunene.
ti osobola okubisimba enkuba n'erema okutonnya. Osobola okubisimba akasana ne kaaka. Osobola okubisimba ne bitabala. Osobola okubisimba omuzina ne gubikuba. So okulima kulimu okugumiikiriza, kulimu okufiirizibwa ate kulimu okufuna. Ffe abantu abaddugavu twagala nnyo akantu ke bagamba kagwirawo. That's why nti omuntu omugamba simba kalitunsi wa myaka etaano aga nzi myaka etaano nga ninze nga sinaba kufuna ssente naye ate n'atamanya nti myaka etaano osobola okukwatira ddala ssente eziwera ennyingi n'okusinga omuntu eyasimba ebijanjaalo n'abikungula mu myezi esatu. So bw'oba oyingira okulima omwaka guno 2023, beera mweteefuteefu okugumiikiriza, beera mweteefuteefu okufuna ate beera mweteefuteefu okufiirwa. Okulima kulimu ssente n'ate kulimu n'okufiirwa, kulimu challenges. Nabagambye nti teri mwaka gujja nga tegulimu gwa kusomozebwa. Ate teri business gy'okola nga terimu bya kusomozebwa. Kati n'okulima kulina ebyokusomozebwa byako. Kuyingire ng'okumanyi, ng'obitegedde nti kino kye nnyingira kirimu okusomozebwa kwako era oyingire okugumiikirize. Awo ojja kusobola okufunamu akasente akalungi. Ekirala, lima ekintu ky'owulira ky'olinamu passion. Lima ekintu ky'owulira ky'oyagala oba ky'omanyi oba ky'olinako experience. Tolima kintu kubanga nalaba gundi na yakirima n'afunamu ssente nnyingi. Tolima kintu kubanga nalaba gundi yalima n'afunamu obukadde 10. Gundi alina omukisa gwemu ekyo ekintu. Naawe lima ekintu ky'olinamu passion, ky'owulira nti bwe nnima kino kiinako idea, bwe nnima kino bwe nkikola bwe nti njasobola okukifunamu. Ekitulemeseza ffe abalimi n'olaba nti tutuuka akaseera ne tubivaako kubanga tulima gundi naye yalimye. Tulima nalaba gundi naye ng'alimye, nalaba gundi naye ng'alunda embuzi nange kannunde, nalaba gundi ng'alunda enkoko nange kannunde, nalaba gundi ng'alimye ebijanjalo nange kanneme. A 2023 balimi bannange nedda. Bw'oba ogenda kulima ekintu, oba ogenda kulunda ekintu, sooka okinoonyerezeeko. Bwe kiba kyetaaga kutwala ddaala kusoma, sooka ogende osome. Omwezi ogumu gw'oteekamu ng'osoma, oba wiikisi 2, ekyo kisobolera ddala okusobozesa okukola amagoba amangi. Ate bw'oyingira ekintu nga tokirinaako idea, bw'oyingira okulima nga ky'olima tokirinaako idea wadde, kisobola okuleetera okufiirizibwa ssente zo. Kati bwe kiba kyetaaga ddaala lya kusoma, sooka ogende osome. Oba oyagala kulunda nkoko, sooka ogende osome. Bazigema batya? Bazirabirira batya? Bazikuuma batya? Baziyonja batya? Osobole okutandika ekintu ky'ogenda okufunamu nga togenda kufiirizibwa. Oyagala kusimba bitooke, gw'ogenda obyerabirira, sooka ogende osome ebitooke layini bazipima batya, bateekamu bigimusa ki, siriyozi ki z'olina okuteekamu, kiki ky'olina okusimba n'ebitooke, kiki ky'otalina kusimba na bitooke. Wabula toloota buloosi, tositoka mbulina ogamba kati nawulidde bannange vanira atunda n'ogera n'osimba vanira, nawulidde bannange emmwanyi ze ziriko n'ogera n'osimba emmwanyi. Sooka otuule osome ate olime ekyo ekintu ky'olinamu okwagala. Buli w'okola ekintu ng'okyagala owaayo obulamu bwo bwonna, naye buli w'okola ekintu nga tokyagala tosobola kiteekako na mutima. So kati omwaka guno 2023 balimi bannange nga tonnaba kusimba, tonnaba kutandika kugwa ku kisiko ky'abantu ku kisaawa, sooka olabe oba sooka osome ku ekyo ky'ogenda okulima. Ekirala, okumanya season.
Omulimi yenna agenda okulima omwaka guno 2023, manya sizoni. Weteeketeeke ng'obudde bukyali. Tolaba ng'enkuba etandise okutonnya ng'oloka ogenda osaawa. Bw'oba onoosimba kati tandika okwetegeka kati. E Uganda kati akasana kaaka. Si kangi nnyo enkuba yakamala okutonnya, tandika okuteekateeka kati. Enkuba olutandika bw'eti nga naawe osimba. Bw'onoosimba ng'enkuba egenda kugwayo, ogenda kufiirizibwa ne bw'onooba owadde mati n'akakusimbira. N'ensimba ng'enkuba egenda kugwayo bijja kufa. Kati teekateeka sizoni ng'obudde bukyali. Weteeketeeke. Ojja kusobola okufunamu ekirungi. Ekirala, weegendereze ensigo z'osimba omwaka guno. Tomala gagula bisigosigo mu bibuga. Twala obudde nga wenna kugambye nti okulima kwetaagamu obudde. Twala obudde gwe kennyini bw'oba togoseza kampani. Twala obudde ogende onoonye ensigo ennungi. Onoonye eddagala eddungi erifuuyira. Onoonye ebikozesebwa ebirungi. Onoonye ebijimusa ebirungi. Azini weeteeketeeke bulungi okusobola okulaba ng'ogenda okufunamu ekirungi. Eddagala erifuuyira lingi, bati noonya eryo erisobola okufuuyira, erisobola okukola ku kirime ekyo obulungi. Na mu byonna kye nsembyayo, abalimi musasula abakozi. Abalimi mukyuseemu musasula abakozi. Abakozi bakola nnyo ate mbasasulire mu budde. Omukozi w'atali emirimu gyo tegisobola kutambula. Oyinza okwekanganga n'omukozi by'akukolera, gwe kennyini nga gwe tosobola kubyekolera ku ffaamu yo. So mambi mbasasule mu budde. Bayibuli etugamba okusasula omuntu ng'entuuyo ze tezinnaba kukala. So mambi mufeeyo okulaba ng'abakozi abo mubasasula bulungi omwaka guno. Mbagala nnyo naye Katonda asinga okubagala. Nze Mariam Nakawuki, kujjukiza Matna Express Service Company Limited, office sangibwa wali Kakooge mu town Kubatuusa Road. Eno kampani ekuyambako okuteekateeka ffaamu y'embuzi, ekuyambako okusimba kalitunsi, ebitooke n'emmwanyi n'ebirabirira bulungi. Vidiyo ezo z'olaba wansi zonna gye mirimu Matna akagyekola. Zezo pulojekiti z'ebadde eddukanya omwaka oguwedde n'emyaka emirala egikka wansi. So jangu twesige, togenda kutejjusa. Enamba ez'olaba ku screen z'obateekako akameseji oba z'obateekako akameseji ku WhatsApp oba z'oba okubako. Obeera mukakamu ng'osindiseeko message kubanga basindikako babeera bangi ate era tubeera mu field, tubeera mu nnimiro nga tukola mirimu. So obeera mukakamu. Oluusi bwe tubeera babeera tewali network, oluusi ne tukomawo nga buyise. So obeera mukakamu ng'otaddeko akameseji. Bangala nnyo, bagaliza omwaka omupya 2023 ogw'emisanyu ogw'emirembe. Balimi bannange, mweteeketeeke. Mukama abawa omukisa. For today, I sign out.